kati ekizibu ekiruma NUP abataasoma bangi politics wabwe wakuleekaana omanyi mwamuli ba kujukiza boterevu mkwano kwa nganyongero kujukiza nti oliku jika media insibuko ya maulile gwada naba kubango subscribing gena maso subscribing liking commenting tulabike ngate tutambula fena boterevu ntandise nomuchiala Evlyn Lagu ono nomunange nga musanyifu nyo era yebaza abantu wana abavaye munange nebamu kwatirako enyumba ye nerabika ngegwa ono no emabega kawo ennaku z'omwezi zabadde lumu omwezi gwabadde gwa June yakuziza amazaalibwa ge era ono yebaziza bona abamubereddewo wabula kusingira ddala yebaza abavuddeyo ne bamuyambako nalabika nga munange ennyumba ye egwa ono kigambibwa nti we yafuna munange complication health complication munange yamuviirako ogenda ku kitanda ono yagamba kantunde ennyumba yange netaka ndabike nga munange ate nsobola okubako nekensasula abasawo wabula oluvannyuma lwa interview ezimu zeyabeeranko ku mikutu egyenjawulo ng'asaba obuyambi waliwo abazira kisa abavaayo mwanatu ne bamuyambako ne bamuyamba yambakaawo munnange ne basobola n'okubanga bataasa n'ennyumba era ono agambye munnange agenda kuba mugumu era nga musanyufu olw'ensonga mutabaniwe amanyiddwa nga Fred Kasavu ajja kubako munnange ne wawummulira agamba ne walemererwa munnange mu bulamu bw'ensi eno n'atasobola kubanga awona kasita omwana we ayina wanawummulira kitegeeza ennyumba eyo munnange ya mwana we ennyumba ya mwana we kitegeeza ab'enganda bannange temuvaayo ne mulwanira ennyumba nga bambi omukyalo ono avudde mu bulamu bw'ensi eno ebyo nno nga mbitadde ku bbali mukwano gwange yadde nga bano ababiri palaso n'omukulu alien skin bagenda maso n'okubanga beweleza ebiwanvu n'ebisongovu munnange bano bagenda kubanga ate bayimbira ku stage emu era nga ekivulu kino kyategekeddwa mu London era nga munnange wenjogera bino byonna byamaze dokubanga ate bikonfirmingibwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi guno gwennyini gwe tulimu anti kigenda kubanga kitokota si kisaanikire wali e London wabula bano bokasi bagenda okubanga ate bayimba wagenda kubeerayo omukyala Azawi David Lutalo kosa ne Firebase Ganga amanyiddwa nga Mick Wine tujukira omukulu alien skin yatadde oluyimba olumanyiddwa nga sorry era abantu abasinga babadde basubira oluyimba luno lugenda kubeera bigambo bya kwetonda wabula ebigambo byonna ebirimu tebiina we bikwata ku fight eyaliwo era kitegeeza munnange ono musajja ye ali talented however ye promoter Balamu avudde munnange n'agamba palaso yekomeko aleme kwefula gangster because ebyo byayita da byali biseera biri ebiseera bya Bobby Wine byebe cool munnange ebyo byali bikola naye kati munnange fight yezo tezikyakola mu music industry kati wizo radio kaluna yagenda na mutwala wizo nafa nga radio tanafa yiki yali alowoza nga asobola yimirirawo obwomu kati nono palaso kyalowoza mbu asimanya ayinza endabye olabye bingi naye ekyokufiirwa oyina kingi kubanga bw'oba otunuulidde famire ye wamwe eri mu kusaanawo eke yafa wizo yafa radio tannafa yasigaza buntu bulamu kamiliyoni ayavuwadde mu byefujjo lye yajjanga akola paka yasigaza n'ebuntu bulamu n'okula akuze tewerabira nti Balamu yennyini era ye concert organizer owa Love Fest era ng'eno egenda kubeera ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno gwennyini mwaka 2023 eyo nno nga nkujja mukwano gwange ye omukyala Zari Asani jukira bano mu mwezi ogwa Epo bakola nika wedding oba nika ceremony wabula eno yali ya kyama era ebifaananyi tebyafuluma ku olwo lunaku twalabako bitonotono byekusifu era ne bu video bwafulumako butonotono era omukolo guno munnange gwajjanga surprise eri abawagizi b'omukyala Zari onono yagenda maso nayanjula omwana mulenzi amanyiddwa nga Shakibu Cham mu bazadde be n'emikwano wabula ono olunaku lwabadde lwakutaano yakedde munnange n'akuba mu bagoberezi be surprise we yabateredde ebifaananyi byonna nga we byali mu
neka weringi era bano balaze munange esanyo omubifana nyebyo bwatu yataddeko deti eyolunako luli lwenyini neka weringi eno uweyaliwo neba family members bonna ngawe baliwo bonna yabatulaze era munange ebifananyi ngawe birabawo byanyumira dala wabula omukulu Shakibo oyo simutegera bulungi because Shakibo olwawo okumulaba mu mawulire Shakibo abantu balabika vamuzira Shakibo rachi tabira mawulire omukyara Zari aina amanyi okusinga Shakibo ate nga twali tusubira nti Shakibo ono agenda kubeeranga munange tava mawulire oluvannyuma lw'okuba nti ali n'omukuba socialite betumanyi obulungi era omuntu yenna amubeera okumpi of course aba aina okusika mafuta nabanga munange akikuwa saganya wabula Shakibo taina wayogerwako wonna wavirayo munange nayogerwako omanya omukyara Zari mwabiri kyentegeeza omukulu Shakibo si muntu wa social media nyo alwawo munange okubanga avamo ekigambo kyonna era bannamawulire banoonya ebigambo bibayinza omusikamu wabula tebabiina olw'ensonga ono tamala gogera wetu yongere maso mukwano gwange ye omukulembeze wegwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni akyagenda maso nokuwanda omuliro ono agamba mbutufu webanga obagamba batujeko munange obuyambi bwabwe jukira egwanga erya USA libadde lituyamba konyo mu nsonga za ARVs eranga ARVs munange yeddagala erikakanya kawuka ka mukenenya wabula sawa zino US egamba tetugenda bongera ddagala omukulembeze wegwanga agamba eddagala lyabwe balireka balireke wabula tetudda mabega twasazeewo waliwo akafaananyi akatambula ku social media kanono kalaga president wa US omukulu amanyiddwa nga Joe Biden ono munnange yasimatuse n'agwa ekigwo mu bantu ng'ensi yonna eraba era omukulu Donald Trump yavuddeyo n'amulangira n'amugamba laba emyaka gikugenderedde jukira musajja mukulu ono aweza emyaka egiwerera ddala 8 n'omusobyo kyokka omukulu Donald Trump aseka yali myaka 7 n'ekisobo kitegeeza bonna bakulu wabula Donald Trump agamba gwe okoye tetukwongera kisanja genda omukulembeze wegwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'agamba tugenda kubanga te munange tutunula mu budget yaffe tukendese ku nsasanya jukira emabega kawa omukulembeze wegwanga bavayo bangi naddala ba MP abava ku opposition bano nga bagamba munange engoye nga oyambala za bbeeyi era ne bagamba fe president waffe si firimu star era tagenda kubanga munange ayambala engoye ezo tasobola kubana odrop ya bbeeyi bweti so omukulembeze wegwanga agamba ebyo nabi jja kubanga bitunulwamu sente zikendezebwe ensasanya yonna egenda ku state house munange eino kubanga etunulwamu akasente akwasobola kubanga ate kadda mu kuyamba ebyo abazungu bye babadde batukolera jukira emabega kawo abasomesa babongeza omusala ba government officials banji bafuna akathimbi kayitirivu omukulembeze wegwanga agamba akokona tujja kasala era abakyeru paabo weba tebagala kubanga munange bakola naffe mu nsonga za trade tugenda kubanga te tukolaga n'amawanga amalala jukira amawanga amalala mulimu eggwanga erya Russia mulimu eggwanga erya China era ng'emabega kawo eggwanga Uganda lyasse omukago n'eggwanga erya China balabike kubanga te batambuza ebyamaguzi bonna nyongera kujukiza mukwano gwange nti oli kujika media enzibuko y'amawulire gwetonaba kubanga subscribing again amaso subscribing liking commenting tusobole kubanga tutambula fena saba mukama Katonda abankuumire mweraba.